omuntu omukulu bamukuba nze yamukuba omwana omuvubukawo yamukuba wobeera ne ggaali y'eggaza olina okubako okigamba temukuba bantu ebizali yamukuba kiki ekyaliwo ku mwamukubira kyoli obimanyi ebya kalifa abadde ng'ayogera bingi mbu simanya Fiki kale yatandika okumpalana nga simumanyi namumanya mbu babisegera ng'omuntu wona eripira omuntu nga olina kyoyagala ati ye yagamba yakutwalako ekawempe oyimbe n'omugamba ogenda yimba wezawera saa 6 n'okubayo akasimu n'omugamba nti wajjudde n'ogamba ayongere ssente nti oba tuyongedde ku ssente sijja kujja era towajja ne bamwokyeza eyo ne bamuvuma abantu ne bagamba watulimbye Fik Gaza namulaba nalaba ka video nga bamugoba ku stage nga bagalanze so right you tuwagenda yokusubira mutejo kyamuluma ate ngera n'oluyimbulumi obungi obwo ate yeeyita okubanga yeeyita atya yagamba pozi wali kusanga alikola ki abada bakola nana come by accident mubi nnyo oshegera mutya n'omutya era yagambye concert yeyengedde gyabadde press conference naye gogenda yimba ne bagondi bana basoka ku stage abasoka asina buzibu kubera yangambye mukubo oluye side eno tuddemu tupikemu amawulire gatambulemu nti shemu tuddemu neno ayinza kubanga yogera wale bayogera gamba bibadde bya mawulire abadde anoonya amawulire how true was that just akukubira nagamba ku luno ojja onkuba oluyi Gaza oyimba nawe nagamba omukube kali fanno kwali atuwagalira ddala era ali mukolaba nga bamuloopa oluyi kakati ogenda kuyimba ku show bato oyimbe ashoye wana bansasudde ngenda kujja nkole ki ngenda kujja nyimbe kubanze ndi muyimbi oshegera tugenda muyimbira ko sente ze balance ngenda kujja nyimbe ngenda nayo weka wempe gotamusasula yagambi kwayagala oyimbemu ngenda kujja nyimbe n'ekigaali n'akagaali kange kamanyi ga kifuba naye tetulabye ku ggaali naye tebange eno y'eggaali ggaali eri mu parking eggaali eri mu motoka leero nazo n'amaanyi ga kifuba so you're going to be at his show onaabayo wanaabaze n'ansasula ngenda kujja ate omugazi obimanyi nagamba omanyi maani wankuba ne oli lwawona namukuba nyimbiraako oyogeddemu bubisaamu eggaali yamukuba ebayiriyo eggaali yamukuba n'asalawo akusonyiwe kati ate ng'ajjukira adde ayagalayo olulala naye yakuzanye yatugambye wano nti yali akukenoka bakuma visa banyima visa lwakuba bantu mpi otyo era agambye oli fuluma eggwanga taliddamu kulimba era bulonda kubanga kulombalwaki ze sifuluma gwanga kati kyagamba era bulogenda ajja kukulompa yinga ebweru ngenda show just lwakuba tayagambagamba amazima ensi yetagagamba amazima kati lwaki yeroza ye teyagenda lwakuba namukuba oluyi ate gwe nkubya n'atagenda just nga omanyi nti bali abazungu babetaga okulaba woova oyimiridde otya sikugenda mu nsi yaabwe ate obulireyo oba oshegera so n'oba muyimbi tebabifaako ebyo bank statement balabe obadde obeerayo te Uganda kyogamba Fik Gaza bank statement ye kyawewuka anti kati nze omuyimbi asinga okukola ebisitereka sente ina kisawo waka Gaza inayo abantu nga 10 buli mu buli naku alya ku jje liriko chapati balina okunywa breakfast esente muzijjawa ani abawa sente biri mukije mukola gwe kyoba olina omumanya nze kyegambe sitereka ki sente wezibeera ate ngulwaki ozitereka nga ate ozinoonya ate ozitereka shegeeza tomanyi kyokola sente zifune zinvestinge zikole sente endala so ina byoteekamu sente era kati naye ero inotereza bank statement yadde ki bank statement kati ogenda bajja binterereza ninayo bamaneja bange benafunyeyo abapya bajja kuba babinkwasaganyiza manyi bulina kufunayo bamaneja afunyeyo maneja mulala omukyala gwe wagoba eyali akabira ebintu byenjibu mwakoma ku ki girlfriend byaggwa byatereera embeera yaliwo ate katoze oli ku address actually no bagiyita state address Fik Gaza Republic the Gaza Republic president
ali ku addressing eggwanga Gaza byonna bibadde bikwogerwako omukazi yali ayagala ki ayagala mumanya tumuyisaawo atunda eddagala mu katale so yali yeetaaga erinnya tabanga senge ekibuye tumirako abantu bafe ab'ekibuye bayibe batuwagala nnyo anaabanga olaba bakasoma tebawera jabe omukire omukulu. So Fik Gaza, another thing is nakalima afande yagamba enyambala nalweiso sorry afande nalweiso enyambala mambalanga bamajje tabyagala that is smart. Then ne gundi ne ggaali zine ggaali yaziba gabi mukomye ggaali basanga ne tutya nokukola bakimukanga abantu ggaali nabalaba enkyali ekyo kyali wagundi eri fefe busi wajja nokola ensasa gwera omwana n'agamba bannaaje agomanyi ga kifuba kati waliwo entambulira kacyenja owulira otya bwe bagamba nti eggaali ezze mu kifo naye amasimu egabula ne bakwekwasa. How do you feel about it? Sijja na muntu yeno ojja oneetegereza embangina ku kivulu abo bandaba bulaabi olwa excitement ne bakola ki ne bangoberera nange basimayo kiriwo abo bona so atambula nabo abo shege bakusanga nze kasita nyingira wali kukubo babanga abalabye obaki balaba ku president we Gaza ne bajja oshegira so sigwa abakumakuma asikuma mumba nigambo tumanyi okwewaka ng'olina bamu abantu bonga 5 mugenda ku kivulu ne mujja mucyankalanya abantu nga 10 batano kye bagambye addressing the nation nga tusaze mugambo ku ggaali kituufu omwana n'okyaleeta abantu batukube batubba amasimu batulemesa ebivulu nze nzitambula n'abantu bange 5 shegira n'abayimbi bange abakulabye ne bagoberera kati abatulabye nti tuzze bagamba bana b'e Gaza bali one love bantu tubagoberere tugende nabo n'abamawulire bennyini ogenda olaba batwegaseeko batutera basanga ku muyango nabo ne bajja ne batambulira ku Gaza. Okay, that is nice. You are supposed to do a song, another song with Chameleon. Is it out? Wali mina kaimba kemwanga makala bakanyuma nnyo kalimba kalibaddamu tukafunda ddiga ne tunakala sanyu yanagitadde sanyu ya Chameleon remix kati what project chendala iliwo other than ya other piece n'inyama weziri tulinayo omwana oyo project nyingi. Okay. So omwaka guweddeko tukusuubiza teri concert ekyo tutuuze nniya mutuuze munniya boy babana b'e Gaza bangi nkyanoonya abantu bwe banaatuuka nga yeshegera tebenyigiriza nga tebenyigiriza tugamba omwaka ogujja olubiri tulubuukinze olubiri oba wali eringi nkyayogeramuko ne muzeyi am ate wena kivubo tulabe engeri kyaliwo sikyali wange nnyo jasera muyitirako ng'omugaza naye nga tugende tuwagire muddra nga asatu asidiki voko era naye tuba twakavaali wa muddra naye bwabo tugambe ennyimba ziba ntonotono tugeze ayinawo nnya musho tekimutuule tezimumenye gwe tosaasirako munno lwaki omuwala akuba sagala kwogera ku bayimbi bange waliwo no yayimba sango yalina ennyimba meka yalina meka satu yakola Freedom City naye taddanga mukolako akyalya kwezo sisinziira birthday ya Ronnie leero. Let's wish this young man is our Ronnie Genius happy birthday. Is my reporter here ate omuyimbi owakabi owoku TV yakoze concert nejjula wali ku masanafu wano ate musanga nga bambi muyise bulungi akateka kuba empola happy birthday Ronnie tukwagala nnyo Fik Gaza sibula abantu tuve wano abatulaba mbagala nnyo mwage kwagira music yaffe kiki nange ngenze n'eggaali mwebale kutulaba